oba kiyite hepatitis B bwe kyali kirumbi abantu obwakabaka bwa Buganda nga buyita mu kitongole Kikabaka Foundation bwatandika kaweefuba okukebera n'okugema obulwadde buno mu mwaka gwa 2017 abantu bangi bazze bettanira enteekateeka eno omuli baminisita mu gavumenti ya Beene abalangira n'abambejja n'abantu ba Ssaabasajja nga bakulembeddwa mu Katikkiro Charles Peter Mayiga olwaleero Kamalabyonna wa Buganda wadde nga ye yamala okwegemesa obulwadde buno alambudde omulimu ogukolebwa mu bantu ba Kabaka okuyindira mu bimuli bya Bulange Kamalabyonna kinoganyizza nga Buganda bweri mu kaweefube okudda ku ntikko kyokka nga kyetaagisa abantu abalamu obulungi okusobola okutuuka ku kino okuzza Buganda ku ntikko ekyetaaga ekikulu bantu abantu abategedde obuvunaanyizibwa bwe tulina obw'okuzzaawo ensi yaffe ekulaakulane naye abantu abo balina okubanga balamu era Kabaka olw'okutulumirwa kyava atuma abakabaka foundation omukulu ono ye Edward Kaggwa Ndagala wanjaza ye senkulu wa Kabaka foundation n'abatuma nga bali wamu n'ekitongole eky'ebyobulamu okukola enteekateeka eno okugema abantu obulwadde obusensebula ekibumba bwa bulabe oba oli awo n'okusinga siriimu akalaatidde abantu ba Ssaabasajja okusoosowaza ebyobulamu nga bafaayo okwegema endwadde okulabirira abaana nga babasomesa okubawa emmere ate n'okubambaza nange nno baŋŋema namalayo tumulowooza nti njogera byogere abazadde abaana mubagemezi n'endwadde endala zonna ze bagema abaana mubaliise bulungi bwe tunaabeera abalamu olugendo lw'okuzza Buganda ku ntikko lujja kuba lwangu ate ye minisita avunaanyizibwa ku nkulaakulana y'abantu ba Kabaka omuli ebyobulamu ebyenjigiriza ekikula ky'abantu abakyala abaana n'ensonga za Nnaabagereka oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma yeebazizza Ssaabasajja olw'okuzibula abantu ba maaso ku nsonga z'ebyobulamu kubanga eno mpagi nkulu nnyo mu nkulaakulana y'eggwanga twasosowazza ebigendererwa bibiri twagala abantu ba Ssaabasajja okusooka bakebere endwadde zonna ezisoboka okukeberebwa ate mu budde wamu n'okugema n'olwekyo olwaleero twebaza Ssaabasajja nti ali ku mulamwa gwennyini ogw'okulaba nti abantu be bamanyi bwe bayimiridde mu mbeera z'obulamu bwabwe omumyuka w'okubiri owa Katikkiro era omuwanika wa Buganda oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa naye yeegasse ku abo abagemeddwa olwaleero atutegeezezza nga bw'akoze okunoonyereza ku bulwadde buno nakizuula nti abadde agayaliridde nnyo obulamu bwe naye gwe mulundi ogusoose njabuzayo obuyisa obubiri emirundi mingi tugenda ne twekuluntaza ne bagamba olina okunaaba mu ngalo ng'ovudde emmanju ne bagamba olina okwekebeza kino nakiri naye n'owekuluntaza n'osulayo gwa naggamba naye ate obulwadde bwe bukubaka ojjukira ebiseera ebyo byonna kintwalidde ebbanga ttono bankebedde eddakiika asatu bangemye kaakati naye ate obulwadde buno bukwata ne buli ekibumba toyinza nakubagamba kujulira oba ogenda bugenzi wa mutonzi we yakutonda wanaakubiriza abantu bonna okugenda okwekebeza kosa n'okugemebwa obulwadde bwa hepatitis B ng'embeera tennabonoonekera abamu ku bantu abagemeddwa be tusobodde okwogerako nabo beebazizza Ssaabasajja Kabaka olw'okufaayo ennyo ku mbeera z'obulamu bwabwe nvudde Kamengo mu lukakanyika ekyalo Kibisi Ssempijja Pawulo guno omulundi gw'eŋŋamwa gwakubiri kaakati nze nnawulira nga balangirira ku leediyo kyalibadde kirungi okugema obulwadde obw'ekibumba neŋŋamba kaŋŋende n'entandika okujja era guno gwe mulundi ogw'okubiri n'omukyala naye ne mmuleeta ng'olwo bamaze okutugamba ngera kati kiraawo bwatunnyonnyodde ti ne bw'oba ne munno kyalibadde kirungi naye mukole ki kati naye agenda kutandika olwaleero tukubiriza abantu bonna ne ku kyalo ewaffe gy'embeera n'abaana bange bonna beegema dda kubatwala banga ddala Kabaka kyatuteereddewo kya muwendo nnyo okulaba nti ffenna tusobola okukola ki okwegema ate ku ssente entono obulwadde bwa hepatitis B bukwata kibumba era ne bukisensebula okutuusa omuntu lw'afa embeera mwe buyita okusaasaana efaananako neyamukenenya omuli okwegatta okugatta omusaayi n'ebirala bingi wadde nga bo buyita ne muntu oyo n'olwekyo abantu bonna bakubirizibwa okwegemesa era nga n'olunaku lw'enkya ekitongole kya Kabaka Foundation n'eddwaliro lya Kabaka ery'e Bukalango bajja kubeerawo mu bimuli bya Bulange Fatuma Nakiwala Kivumbi BBS Terefayina Gambuuze